Wenzige mwana wo mwagalanga nange mukama wange. Kiwulire muliraana wo obutesiga muliraana wo obeera mulogo. Munnange oli eyo ndigenda ne muganzi wange nsudde omwoyo. naye mwagala ennono jukiza nannono n'owulasanga nasawuseemu eggono ng'owulasanga enzizeemu akayo oluganda mwiso otaliiko komo sekono tawanyisa mafekabyo olaba engono okumwa batulaga enkano nomwana gwa wano akatontoma ako abantu bakaagala buli wenkatontoma bawulira essanyu naye nga ndi mu bikajjo wano bino ebikajjo omanyi ebiwanuuzibwa era ebyatunyumizibwa bigamba nti oli yasooka n'agenda fulusa n'alabayo ekintu ekifaananako bwe kiti n'akimenya ne batuula ne balya bwe baatuula ne balya ne bawoomerwa maama taata n'abaana nga bali mu nnimiro batudde nti bwe kyabawoomera ne bamaliriza ne badda ku mirimu ne bakwazza buto ne badda eka bwe badda eka ne bafuna omugenyi ate enkeera ne bagamba omwana nti genda eri gye twalimidde oleeteyo kyetwalidde jjo. Omwana yaleeta lumuli kubanga teyasobola kwawula lumuli na kino nga tekinnafuna linnya ko maama nti ekikajjo kyetwalidde kyoba oleeta ekika wewava erinnya ekikajjo kyetwaliddeko kyoba oleeta wewava erinnya ekikajjo naye nga kiva mu bigambo ekikajjo kyetwaliddeko kyoba oleetera omugenyi akimenya erinnya kikajjo netandika naye ekikajjo kino tekirina kimuli wano wendi naye nga bwe kimulisa ekimuli kyekikajjo tukiyita nabankema era kyoba olaba abeddira omusu batuuma erinnya eryo nabankema kyekimuli kyekikajjo. Omanyi omusu ogwo gwagala nnyo okubeera mu bikajjo era guwoomerwa ebikajjo. Kati bwe gujja ne gulyako bwe bitwebeera ate ekikolwa kyekikajjo okussaako ekimuli tukiyita okulambiriza. Kirambiriza tekissa wabula kirambiriza ekyo kyekikajjo. Kati nyo ennyingo z'ekikajjo nga bw'oziraba wano siyinza kukiwawaabula kubanga sikirinaako bwannannyini si kyange naye munnange waliwo olugero olugamba nti anajooga omutaka asookera ku bikajjo. Omanyi kiba kya bugunjufu oba oyingira mu nnimiro y'omuntu n'omusaba togenda bugenzi mu bikajjo n'omenyayo akakajjo. Yobolaba omutaka mugema omu mu biro ebyedda yalina ennimiro z'ebikajjo eyo ebbira naye nga